Akaseera kano kabeera kalipota yambeera budde okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunanyizibwa ku by'embeera z'obudde omumanyirize Kituusa Mohammed. Enkuba kyatonya mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo okusinziira ku alipoota zetugenda nga tukuŋŋaanya olw'ensonga nti omukubo gw'enkuba gusimbidde ddala mu makkati ga ensi yattu Uganda so nga Teera n'empewo ziseeya nga ziva eri ku Siguyanja Buyindi nga zoolekera ensi yattu ssaako nezo ziva eri mu gabira g'e Congo. Bwe tugeza kuntulaba ate ku mbeera y'obudde mu biseera by'okumakya tusobera enkuba okutonya mu bitundu nga Wakiso, Kampala, Masaka so nga tebimu Mubende na Kasongola omusana gujja kubanga gwaka mu biseera by'okumakya. Ebuvanjuba nawo mu biseera by'okumakya ebitundu nga Jinja, Tororo enkuba ejja kubanga etonya okujja ku Soroti omusana gujja kubanga gwaka. Bwe tugendako eri ebugwanjuba ebitundu ebisinga obungi omusana gujja kubanga gwaka okujjako awo Kabale awo tusoberawo enkuba okutonya. Ebukiikakkono embeera y'obudde ejja kubeera nga ya musana mu biseera ebyokumakya mu bitundu ebisinga obungi okuva eri Ebukalamoja okutuuka eri Mwalwa. Embeera y'obudde eno ejja kukyukamu katono mu biseera by'olweggulo omusana gujja kubanga gwaka ate nga ebitundu ebimu enkuba etonya. Ebbugumu 27 ekibuga kyaffe kikulu Kampala, Masaka 28 so nga ate era awo Mubende 28 okutuuka ddala eri Nakasongola. Eri ebuvanjuba omusana gujja kubanga gwaka era mu bitundu ebimu so nga ate wamu enkuba etonya nga Soroti ebbugumu kuba kuva ku diguli 28 okutuuka ddala ku 29 eri Soroti. Ebugwanjuba nawo ebitundu ebisinga obungi enkuba ejja kubanga etonya mu biseera by'olweggulo ebbugumu 2 mu Nyawo Kabale so nga ate Mbalala 28 Kasese 29 eri Masindi 27. Ebukiikakkono embeera y'obudde ejja kusigala nga ya musana mu biseera by'olweggulo okuggyako awo Mwalwa tusobeerawo enkuba okutonya ebbugumu lijja kuba ku diguli 28 mu bitundu ebisinga obungi okuva eri mu Kalamoja paka Arua. Bwe tugeza kuntulaba ate mu kibuga Cairo omusana gujja kwememula okutuuka ku diguli 33 e Dubai 30 ebuga nga Hong Kong, Dubai, New York era nawo omusana gujja kubanga gwaka